abalabira abaana bakagansambya bibisombera liikirivu olw'omuwendo gw'abaana batalina mwasirizi ssaako n'abasuulibwa ogweyongedde. Bagamba nti kati abaana abalina okubeera mu kifo kino banaatera okusukka mu abo be balina okulabirira. Bino bitegeeza aba Uganda Art Consortium Center abadde bakyaliddeko nga ne beemulugunyiza ku masomero agagana okubawa abaana nga baagala basooke babasasule. Twebaza abasiri ba sikuli olw'okwagala kubatwagaddemu ne batweetera ebintu bino atino kujja okutulambula wano. Batwalidde abaana ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo era ng'oluvudde eno beeyongeddeyo ku ddwaliro e Kibuli mu woodi y'abaana nga nabo bawadde ebintu. Ng'akulira woodi eno Abdul Aziz ategeezezza nti abaana abasinga mu woodi eno balina omusujja oguva ku bukyafu. Olw'ensonga nti omulwadde bw'aba ng'alwadde bafuna okutya kungi nnyo, bagwamu essuubi. Naye bwe balaba ng'abantu bazze ne babakyalirako mu ngeri ng'eyo ne baba tebalina kyebabaleetedde kyonna kibazzaamu amaanyi. Abayizi bategeezezza nti kino kya bulijjo okuddiza kubali mu bwetaavu. Oluvannyuma bagenze Namungona gye baguliddeyo Children's Center era ng'abaana balaze engeri gye basiigamu ebifaananyi. Akulira ekifo kino James Nsamba ayogedde kutendeka abaana abato. Twasalawo nga bammemba ne bw'otubeera nti otunze waakawo ng'okimanyi nti tuteekamu ssente naye buli mmemba alina okudedicatinga time n'awaayoko obudde. Abaana balina talent kuba tuzizudde ezimu era ne tutandika okubongeramu amagezi era bafuuse nga bafunamu kubi. Profesa Philip Kwesiga okuva mu University e Makerere nga yabadde omugenyi omukulu akubiriza abazadde obutatuulira bitone by'abaana. Ate omulangira Crispin Jjunju Kiweewa aguddewo amaka g'abaana abatalina mwasirizi n'abalondebwa ku nguudo ssaako ne bamulekwa. Amaka gano gatumiddwa Freedom Children's Home Nsumba mu disitulikiti y'MPG ng'akubiriza abazadde okufa ku baana baabwe. Ate nga oyamba abantu ng'abaana be tulabye wano okwolesa ebitone byabwe. Amaka gakulirwa Richard Kiwanuka era nga batandise na kusimba miti okunnyikiza obutonde bw'ensi n'okusimba ejjinja. Omukolo gwetabyeko ne minisita y'ebyobulamu e Mengo Dr. Ben Mukwaya ng'ono asiimye Kiwanuka olw'okutandikawo amaka gano. Teri kintu kizibu nga mwana kubeera awo nga tamanyi ddala gy'agenda. Kati okusoomoozebwa kwe tulina nti ab'okuyamba bangi nnyo. Ismael Nsubuga ne Joseph Innocent Senfuma be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.